Oluvannyuma lwa miitingi eyatudde n'esobola okugoba Tamale Junior mu kika ky'Enkima, bwe batyo basobodde okubeera nga bavaayo n'ekiwandiiko ekimugoba mu butongole nga kuliko obukakkulizo bw'atalina kumenya. Amannya nzikola Hajji Abdunuru Nyami Shafi Lwanga, eno ye Fik Media. Tamale Junior eyasobodde okuba nga eyalekebwa ng'omukuza avaayo n'alangirira nga Tamale Junior naye bw'akyusizza erinnya kati nga Joseph Mukiibi. Obumu ku bukwakkulizo obumuteereddwako mulimu obutaddamu kukozesa linnya lya Mirundi erya famire andijuka lye lyali erya jjajjaabwe Yowaana Mirundi, era ng'ono yakikoze dda amannya yeetuumye Joseph Mukiibi, era Joseph lyali lya Tamale Mirundi Joseph Junior. Era bagambye nti taddamu kulinnya mu maka ga taata Ssali Ssembuya nga ow'ebunnamwayo, era ng'ono ye musika wa Mirundi Yowaana jjajjaabwe. Bamuganye wadde okukolagana n'abaana wamu n'abazzukulu b'omugenzi Yowaana Mirundi, nga muno nno mwe muli ne baganda babazaalibwa omugonzi Joseph Tamale.